Okutandikira musaza Buddu minister avunanyizibwa ku byokwerinda Vincent Ferrerio bamulanga kisempijja yeeyanzizza nnyo Ssaabasajja Kabaka empologoma ya Buganda Sseggwanga Kimera Frederick Ronald Muwenda Mutebi owookubiri olw'amaanyi g'atadde mu kwagazisa bannayuganda okwettanira okulima emmwanyi ekiyambyeko okwongera ku bungi bw'emmwanyi mu Uganda. Omusasi wa Fensubuga Muzaffalu abaddewo ng'okutwa kunkumula. Minister Vincent Ferrerio bamulanga kisempijja asinzidde mu kapere eruka ya mu district ye Kalungu bw'abadde akwasa abalimi okuva mu ggombolola ye Lwabenge n'abamu ku b'omu kibuga ekyeruka ya endokwa z'emmwanyi government ze yabawadde okwekulaakulanya n'agamba nti obwakabaka nga buyita mu nteekateeka eya mmwanyi terimba buyambye kinene nnyo okwongera ku bungi bw'emmwanyi mu Uganda. Minister Sempijja agambye nti bannayuganda bawuliriza bulungi eddoboozi eriva embuga ne basimba emmwanyi mu bungi nga mu Sera kino agamba nti emmwanyi eziva mu Uganda zikunukkiriza mu nsawo obukadde 10 okuva ku bukadde obusatu ezaali zifulumizibwa emabegako. Bwatyo Minisita ono Sempijja agambye nti ekirooto kya Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni ekya Uganda okufulumya ensawo z'emmwanyi obukadde 20 kijja kutuukirira n'asaba bannakalungu okulabirira bulungi emmwanyi zino bazikwate ng'ekyatika. Tusiima nnyo ne Ssekusiba yenna bannaffe okufiira ddala ku bwakabaka bwa Buganda Ssaabasajja Kabaka Katikiro wa Buganda kubanga bonna bataddemu eddoboozi eddene ery'okubiriza bannayuganda okulima emmwanyi, ery'okubiriza abantu mu Buganda okulima emmwanyi ne bannayuganda bonna okutwalira wamu eddoboozi baliwulidde. Pulezidenti yakola campaign y'okuweza emmwanyi ensawo 2,000,000. Tutuuse tukunuukiriza kati mu nsawo 10,000,000. Bweneeba nga abantu balabiridde bulungi omwaka guno bwe gunaggwerako tujja kuba nga tusobola okulowooza nti Uganda ejja kuba nga esobola okuba nga efulumiza ensawo 10,000,000 eza kiro 6 ezakase. Nga bwe njogedde pulezidenti atuteereddemu ssente nnyingi okulaba nti ssente zigula emmwanyi ate bakama baffe bakubye omulanga ogw'amaanyi ogw'emmwanyi terimba. Baabamu ku batuuze abafunye emmwanyi zino beebazizza gavumenti kyokka ne bagisaba ebongereyo sizoni endala eziwerako ng'ekyabagabira emmwanyi ereme kukoma sizoni eno nga bwe bakiwulira. Amaanyi Amatovu Steven kansala atwala omuluka gwe Bwesa ggombolola ye Lwabenge. Tweyanza gavumenti nteekateeka eno gye yatuwadde okulabika nti n'abantu baffe beekulaakulanya nenno ensabira gavumenti ereme kukoma kweno sizoni yokka yokka eyongerere ddala emmwanyi nnyingi nnyo kubanga abantu bakyali mu buki mu bwetaavu. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffalu e Kalungu mu Buddu. Musaza Butambala omudumizi wa polisi mu district ye Butambala Lutajira John Musimenta asabye abatuuze mu ggombolola ye Buloba muwe amawulire agakwata ku babbi abatigomya ekitundu ekyo. Omusasi waffe Patrick Serugo ali Butambala n'ebisingawo. DPC Lutajira John agambye nti ebyalo by'eggombolola ye Bulo birimu abamenyi b'amateeka bangi naye obuzibu bwa poliisi okulema okubakwata buvudde ku batuuze abatayagala kuwa poliisi mawulire agakwata ku bamenyi b'amateeka. Kino kidiidde ababbi ababadde bagalidde emiggo n'amajambiya okuteega mu kkubo omusuubuzi w'amaduuka omututumufu mu kabuga ak'ebulo Butambala Kigozi Veriano ne bamukuba ate ne bamunyagulula nga kati ali bubi asiza kumukogwa oxygen mu ddwaliro erimu mu Kampala. Omusuubuzi Kigozi Veriano ababbi yabaguddemu ku kyalo Kawanse Nyikaalo okumpi n'akabuga k'ebulo bwe yabadde annyusa okuva ku dduuka lye ssaawa emu n'ekitundu ezaakawungeezi ng'adda ewuwe ku kyalo Kabulasoke Kikambwe era baatutte ne pikipiki ye namba UAV 454Z. DPC Lutajira aweze poliisi egenda kukola ekikwekweto efuuze abamenyi b'amateeka bonna ebulo. Ssentebe w'eggombolola y'ebulo Butambala Ssaalongo Kasozi John asabye abatuuze b'ebulo bave mu kwebaka bakuume ebintu byabwe olw'ababbi abasusse mu kitundu. Ebyo nga bikyali awo waliwo ekika ky'obubbi obusaanikidde ebyalo by'omuluka gw'e Maziba mu tawuni kansi y'Empigi mu ssaza Mawokota ng'ababbi bamenya amasitowa n'ebyungu by'abatuuze kyokka babbamu sefuliya zokka ne bekaba katono nga mu byalo nga Maziba Mulole n'abona ne Seenene Nakaliga baakabba sefuliya ezisukka 50 okuva ku lunaku lwa Sande. Era yaliko omukiise w'omuluka gw'e Maziba Jamiru Kisuule asabe ab'ebyokwerinda banoonyereze ku bali emabega w'obubbi obwo. Kulwa CBS nze Patrick Serugu.
Ate musaza Buddu abatuuze mu gombola y'ekibinge mu district ya Bukomansimbi bawanjagidde gavumenti yeyongere ku bungi bw'eddagala lyereeta mu malwaliro gaayo naddala agali ku nsalo za district endala kubanga eddagala liggwawo ng'abantu b'omu kitundu ate si be balifunye. Musiwasi waffe Mubaraka Sebuufu Junior ali Bukomansimbi. Bawadde ekyokulabirako ekiddwaliro lya gavumenti erya Mirambi Health Center Free nti eryo abalwadde bava mu district nga Lwengo ne Sembabule. Songa eddagala erisindikibwa ku ddwaliro eryo ly'abantu batono ddala abava mu kitundu ekyo bagamba nti si kibi abalwadde bonna ofuna ku ddagala eryo kuba ddagala lya gavumenti era lyabwe. Naye ekizibu kwe kubanga eddagala erisindikibwawo ttono ng'ate omuwendo gw'abalwadde bangi baagala. Era n'amalwaliro bwe gatyo gasuumuusibwe gateekebwe ku mutendera oguddako kuba gafuna abalwadde n'ebizibu nfofoolo. Pitibwa Yosefu Ssekajja bangi bamanyi nga Saala Zangobya, kansala w'omuluka gw'e Maleku, Secretary for Works. Ngaffe bannakibinge obulumi bwe tulina services tuzifuna era zituuka ne tusaba etwongereko ko naddala ku malwaliro kubanga abalwadde baba bangi, eddagala lijja ttono, yes tulifuna naye lijja ttono. Kuba kati twafuna nga ku ddwaliro ly'emirambi w'oba olitunuulidde abava enzizi eyo Lwengo wano Mirambi y'ekibingi. Kakasa disavinga district B disavinga Lwengo ne Bukomansimbi olw'ensonga eddwaliro liri ku nsalo. Kinajjukirwa nti ekizibu ekyo kye kimu n'abatuuze mu ggombola y'ekitanda era Bukomansimbi baakiroopa dda nga bagamba nti bafuna abalwadde abatali ba mu kitundu kyabwe nga baagala bongerwe ku bungi bw'eddagala. Eyo y'embeera abakulembeze Bukomansimbi gye baagala era eyitibwemu wakiri gavumenti esuumuse eddwaliro lya gavumenti erya Butenga Health Center for ifuulibwe eddwaliro eddene kikendeeze ku mujjuzo okubeera mu malwaliro g'amagombolola. Ku lwa CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa, Mubaraka Sebuufu Junior, ndi Bukomansimbi. Musaza Singo, abayisiraamu basabye gavumenti eteeke bannaddiini ku bukiiko obwakwasibwa eddimu ly'okulwanyisa Ebola obwa National Task Force nabo bayige engeri entuufu gye balina okuziikamu abantu ababa bafudde ebirwadde ebikambwe. Akulira ebyaddaawa ku lukiiko lwa Uganda Muslim Supreme Council mu district ye Mityana, Sheikh Maulana Ssekanjako abadde ayogerako ne bannamawulire mu kibuga Mityana n'ategeeza nti buli nzikiriza erina emitendera egigobererwa mu kuziika naye nga bannannyini bafu abasinga tebamatira ngeri bantu baabwe gye baziikibwamu. N'asaba ku buli task force kubeereko bannaddiini osanga kinaakendeeza ku bantu abaziikulayo abafu basobole okugoberera obulombolombo ekiviiriddeko ekirwadde ky'Ebola okweyongera okusaasaana. Kikoka Ebola task force ne wankubadde kali aka COVID task force maze banga ngambagamba muteekewo bannaddiini ku task force zammwe, mufuneyo omusiraamu muteeke ku task force, mufuneyo abakatuliki enzikiriza zonna zifuneyo kabona wa Katonda dda ku nkiiko zammwe zirwanyisa Ebola ne COVID insha Allah abayambeko mu kubeera nti abantu tebajjibwako ddembe lyabwe ery'okuziikibwanga enzikiriza yaabwe mwe babadde bakkiririza bwegamba eddembe limadiremu okubajjibwako naye munnaddiini abeerewo omuntu oyo asabirweko n'ebisigadde. Sheikh Maulana Ssekanjako asabye abantu bave mu kuzaagiza ekirwadde eky'Ebola kubanga abantu bangi bafudde n'abakubiriza nti batwale amagezi agabaweebwa abakugu. Mwekuume Ebola yali basebe birwadde gy'ebiri era bw'owulira nti Ebola ali mu kasanda togenda muleme kwebbirira kuyingira tuwulidde waliwo abebbirira ne mugenda. Musaza Busiro Kyaddaaki abatuuze ku byalo bisatu ebikola omuluka gw'ekigungu mu division Bamu Municipal y'Entebbe bafunye emmalamu agenda okuteekebwa mu nguudo zaabwe oluvannyuma lw'emyaka egisukka 40 nga bamuyaayaanira. Omusasi wa Fekakooza George William yabirina. Abatuuze b'ekigungu abavuganya essanyu bakulembeddwamu kansala akiikirira omuluka gw'ekigungu ku kitebe ky'ekibuga Ntebe Mutebi Nyansiyo, abagoba ba boda boda, abavubi n'abasuubuzi abakolera mu muluka guno ogw'ekigungu olw'okufuna enguudo ez'omulembe ezigaziyiziddwa ne ziteekebwako malamu abadde talabikangako mu muluka gwabwe ogw'ekigungu guno. Ku mulundi guno katanga bazirima ziba tezigendako malamu naye ku mulundi guno zirimiddwa ne ziteekebwako malamu zigenda kugendamu ebigoma awo ne baza ssentebe w'eggombolola eno ya division B asobodde okuba n'enteekateeka ennungi bw'eti ey'okulaba nga tukola enguudo zonna mu kyalo kino eky'ekigungu oba muluka gw'ekigungu mu division D olw'ebinnya ebibadde bibeera mu kkubo wano
nga bajja ne balima bulimi ne banyiga fene tufuna makulu malungi naye leero tufunye malamu tusuubira okuba nti tuli bulungi olw'obukulembeze ssentebe mwami Sekyondole Kyadya era tumwebaza byatukoledde awamu ne bakansalaabe okutuwa ku malamu mu muluka gw'ekigo kaweefube w'okukola enguudo zino akulembeddwamu ssentebe wa division ba Richard Sekyondo era tutegeezezza nti baasalawo ng'olukiiko oluddukanya division B okuteeka essira ku kukola enguudo ng'ekiruubirirwa kyabwe ekikulu okutaasa abatuuze naddala abo abalina bizinensi ezibadde zoonooneka olw'empompogoma z'ebinnya ezibadde mu nguudo zonna mu muluka ogw'ekigungu twakamala mu ofiisi emyezi 14 naye twakirabye nti kintu kikulu nnyo mu mwaka gwaffe guno ogw'okubiri mu kkooti esooka okubanga priority tugiwa nguudo naye kino kye tukoze olwaleero okubira ddala myaka egy'ensanvu kibadde tekibangawo wano we tutadde maramu tagendangawo guno gwe mulundi ogusoose okubeera ng'akola ki ng'agendawo wano tukoze oluguudo ono baluyita Kajoba Road nga bwe mululaba luno luliko nga kilomita emu n'ekitundu ate tukoze ne Semuwemba Road akwata Kasasa Road nayunga ku Wasanyi ne tukola ne Maryland Road era ayita ku Maryland Road n'agatta ku Wasanyi enguudo endala tugenda kulima zo tuzinyige bunyizi ku CBS FM ey'obujjajja nze Jojuria Mkakooza Entebe. Ate musaza kochi Ekikangabwa kibuutikidde abatuuze ku kyalo lw'Entulege era akaayi omuyizi bw'asindizituse n'agwa Muruzi n'afiiramu omusasi wa Fesozi Sekimpi Lwazi y'abirina. Ekikangabwa kino kyabadde olunaku lwaggulo mu ggombolola y'e Kagamba ku kyalo kye lw'Entulege oluvannyuma lw'omwana w'emyaka 12 Lusozi Mike ng'abadde muyizi mulimu ku masomero mu kitundu ekyo okugwa mu mazzi n'afiiramu. Kigambwa nti mbudu wa malya g'ebyemisana omulenzi ono yagenze ne banne kuluzi okusena amazzi kyokka baalabiddawo nga banne bakuba enduulu era abantu abatuuze baagenze okutuuka baasanze Lusozi Mike yafudde. Omulambo gwaggiddwa ne gutwala mu ddwaliro e Rakai era ngeno gye gwaggiddwa ne guweebwa abazadde okugutwala okuguziika. DPC wa Rakai Kananula Joshua agambye nti batandise okunoonyereza ku gyavuddeko omwana ono okugwa mu mazzi kyokka n'asaba abasomesa ebiseera ebisinga okutambulanga n'abaana baba nga bagenda okusena amazzi kibasobozesa obutafuna bubenje nga buno. Ku lwa CBS FM Radio Bujjajja nze Sose Kimpi Lwazi Rakai Kochi. Musaza Busira ab'ekitongole ekya Uganda Red Cross nga bali wamu n'aba RSM Uganda bongedde amaanyi mu lutalo lw'okulwanyisa omuliro ogusaanyawo amasomero ensangi zino n'okuyamba abaana abawala obutawanduka mu masomero olw'ebbula lyebyo bye bakozesa nga bali mu biseera byabwe. Mu nsisinkano n'abayizi ku ssomero lya Kabaabi Primary School mu ggombola y'e Mende mu disitulikiti y'e Wakiso Irene Nakasiita ayogerera Red Cross agambye nti batadde amaanyi mu kutendeka abayizi n'abasomesa ku ngeri gye bayinza okwekuumamu obubenje bw'omuliro. Mu bintu ebirala bye tukola ne Ministry y'ebyenjigiriza mulimu okusomesa abaana mu masomero ebintu ebikwata ku safety tuziyita first aid trainings tuzitwala mu masomero era nga twagala amasomero gano agalina obwetaavu ddala tulabe nga tutuukayo. Abaana bangi omuliro gukwata nga tebamanyi kyakkola n'abasomesa nga tebamanyi kyakkola weewaawo nga tukimanyi abamu baba ne fire extinguishers naye nga abamu tebamanyi nazikozesa so tukozesa obukugu buno bwetulinaffe nga Red Cross ne tubimpartinga ku baana ate n'abasomesa okuba igiriza ebintu bino bye basobola okukola okusobola okwekuuma wamu n'abaana baabwe. Obubenje bw'omuliro obususse mu masomero ga Uganda ensangi zino nga n'akasembayo kaaliwo juuzaawo abayizi b'essomero ly'abaana abaliko obulemu ku maaso bwe bajjira mu muliro era 11 ne bafa. Jessica Lukwago omukulu w'essomero n'akasiita n'aba Red Cross gye babadde anokoddayo ensonga endala eziviiriddeko abaana mu ggombola y'e Mende okuwanduka mu masomero. Olwawo for 7 years zimmaze wano ba 80 sirabangayo graduation ku kyalo kakati ekyo kyokka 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 tekikola kiki tekibakkirisa kusoma ekirala tulina amayinja agali around bagakuba ne bajja mu sente buli lwakwata ku sente obuzibu buba buzze tomanyidde ddaddaddaddala nti okusoma kikulu kubanga tujja mbulira ng'enkuba etonye n'omugamba nti omwana tajja kutema kikata babeera mu kikata omu n'asima ekikata n'asima ebitooke n'akola kiki olwo naaba nkasomi sometimes n'abaana bana bawala babadde nga babeera affected nti babeera menstruation besanga nga tebasomye.
Mumasaza buwe kula nesingo abatuze mu district ye Mubende ne Kasanda ezasibwa ku muggalo olw'ekirwadde kya Ebola balabuddwa mukadde kano okugiranga badibi obulombolombo n'enzikiriza ze bagoberera mu kuziika. Omusasi wa Pesebufu baana ba Kintu kabituwe. Omubaka wa Pulezidenti Mubende Rosemary Byabasajja alabudde abantu abeefunyidde mu muzo gw'okusooka ng'okunaaza abantu abafudde ekirwadde kya Ebola mu kitundu okukikomya mbagirawo. Ndi kubanga bano bagenda kuvaako okusaasaana kw'obulwadde buno n'obulwadde okubatta okubamalawo. Rosemary Byabasajja ategeezezza nti azenga afuna amawulire ng'aluwa abantu abakulembeza eddiini wamu n'ebyobuwangwa ne balyoka bakwatanga ku bantu abafudde obulwadde bwa Ebola mu kitundu kino. Kyagambye ekyo kimenya amateeka. Annyonnyodde nti buli muntu yenna abeera afudde ekirwadde ekya Ebola alina kukwatibwako bakugu era be balina n'okumuziika. Ebyemikolo egy'ebyobuwangwa bagisse ku bbali wamu n'egyo egy'eddiini egy'okusooka okunaazanga abafu. Nti kubanga gyo kigenda kubaviirako okusaabaana ekirwadde kya Ebola bafe baggweewo. Bano omuteekako owaliwo benalindaba nga bateekako ekinusu akwata ekinusu ngakiteeka ku kyenyi ky'omufu oba kiba kitegeeza kitimanyi naye nga bya nnono naye ebintu eby'abantu babireke. Era kati tetukkiriza pulezidenti yalagira teri mufu yenna asaana kuziikibwa abantu ba buli lunaku. Buli mufu yenna kabe wa Ebola kabe tali wa Ebola naye oyo wa Ebola ye tebasaanira ddala na kumukwatako. Nsaba ab'eddiini bagira balekera abo byewadde balowooza. Sebuufu baana ba Kintu CBS FM ya Mubende. Okuddayo musaza Kkooki Lumama eyawummula Francis Mugumya Ntambazi akungubagidde musajja wa Kabaka Buwembo Kasujja Ronald n'amutendereza olw'okwagala obwakabaka n'amaanyi ge yawaayo okununula embuga y'essaza Kabula eyali ewambiddwa. Francis Mugumya Ntambazi asinzidde Kkooki ku kyalo Bulyakamu mu ggombolola y'e Rwanda mu kuziika Buwembo Kasujja Ronald n'agamba nti ono abadde muvumu nnyo era mu 2013 yakola ky'amaanyi okununula embuga y'essaza Kabula n'okugobamu abasirikale b'ebyamakomera. Lumame yawummula Ntambazi akubirizza abakooki okubeera obumu n'okuwuliriza ennyo eddoboozi eriva embuga. Yakola okununula embuga ya Ssaabasajja Kabaka eye Kabula okwali kuzingamyeko abantu abaaliko so Kasujja ono abadde muntu w'amaanyi nnyo. Tusaba abasomere n'abantu ba Buganda bannaye tubeere bumu tubeere bumu. Ekirala kye mbasava mu Buganda twagala tudde ku ntikko naye kugamba nti olwami okutuna kulwanira mu ssanja eyakola eyinza okuba nga ekibye ku mulembe guno mulaba China jeri China Tufuza esi yona. Amerika jeri efuza esi yona. Na yamu Uganda. Tuli batono abantu wa Uganda. Tuzale. Nyini ntebe we gombola ye Kasagama Kezeki ya Mwesigwa n'omwami wa Kabaka we gombola ya Myuka Kasagama e Kabula Joseph Nsereko basabye abantu bayigire ku mugenzi Buwembe ya Veko kinagende e Kabula gye bagambye nti abadde musajja mukozi nnyo abadde musawo nga janja babantu nga agatako n'okulima n'okulunda. Ssaabasajja yalonda omugenzi Buwembo Kasujja Ronald okukulira ekitongole ekyabaliko obulemu ku lukiiko lw'essaza Kabula okuva mu 2013 okutuuka mu 2019. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwegatyo bwegagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.